Olunaku lw'eggulo meya wa munisipaali y'e Nansana Regina Bakitte yategeezezza olukiiko lwa bakkansala nti ebisasiro si kye kizibu kya Nansana munisipaali era n'awera obutakkiriza kuyiwa kasasiro yenna menvu mu ggombolola y'e Busukuma newankubadde y'ewali ettaka lye baagula okuyiwako kasasiro. Ekizibu kuli ku sitaani eno. Twasazeewo onebo sipiika nti garbage mu next financial year 2025-2026 tutekako 1.5 billion. Meya Bakitte yategeezezza nti tewali bwetaavu bwa mangu era n'akaseera sika kazigizigi ndi kasasiro mungi mu bantu ba Nansana munisipaali kyokka olwaleero tuwubyeko olubu lw'ekigere mu munisipaali eno kye tusanzeyo kifumba mutuku. Eyalimbye eggwanga n'ayogera nti kasasiro mu Nansana taliimu nti bakansalazi baabadde balimba bulimbi. Chichino. Abaana balwala buli lunaku ekiddukano, balwala okusesema emisujja egya typhoid. N'emmeeya bw'agamba nti tewali kasasiro mu bantu awalimba. Ekawanda okulira n'amasannyalaze ebisasiro byayiibwa mu kitundu kino era abantu b'omu kitundu kino bakabatwawa kwenkana ntulege. Aleetebwa matumbi budde wano. Obudde bugenda okukyanga kasasiro ajjudde. Tuyina abayambayambako ne bookya. Netwekunga ne tubabula babulako era tubabula kungulu obudde okukyanga era batuumyeko. Bano bagamba nti mu kifo kino kasasiro wa buli kika ayibwawo okuli n'oyo yeesitta z'ebyensusso omuli n'abaana abajjiddwa mu mbuto. Abawala abajjamu embuto abakola batya byonna babiyiwa wano. Abasajja abalonda obuveera be balaba ekiri wano bapama mu buveera ne basuula wano buli kikyafu kyonna. Osangamu emirambo gy'embwa, embuzi, kibona basuula muno. Abasiraamu balina omuzikiti okulina n'akasasiro ono bagamba nti bwe bayitanga bagenda okusaala kyokka batuuka wuzu tebakyalina. Tuba tufuna wuzu tujja ku muzikiti tuyita mu kasasiro. Ogenda otuuka ku muzikiti nga wuzu ekuweddeko ekivundu kisusse ekyakasasiro kuba ffe kasasiro omuzikiti gulinaanye ne kasasiro. Tweyongeddeyo ku mayanja ekikoboleza emmotoka ekiiraanye Kawanda Research Center nga nawo kasasiro akoze olusozi era abatuuze mu kitundu kino basaba emmeeya Bakitte atukeko mu bitundu bino nga tanasala okukyakulemesa kasasiro kuyibwa menvu. Awulire gano ge twalabye ejjo nga batutegeeza nti kasasiro taliimu mu bantu. Meeya tulemekolera mu ofiisi, meeya kituka ojje olabe kasasiro oyogere nti kasasiro taliimu mu bantu ng'omaze okututuukamu. Emaganjo nawo tutuuseewo nga kasasiro ayibwa ku kkubo kati ssabbiiti bbiri era abatuuze bagamba nti bukya kizibu kya kitezi kigwawo. Embera yabononekera. Ankosa kuba sifuna sente bwe tebasobola kujamisa n'abajakiro. Ate n'ekiro bagula bagenda wabeera wawunya. Ebintu byaffe bye tusukira hano biri mu kuwunya kasasiro bakasitoma tetubalaba. Ate kino olw'okuba wano ku kkubo nedduka ate mu maka g'abantu abantu batandise okusula ne kasasiro odduka obudde bw'ekiro nga bamufulumya bamukasuka ku makkubo. N'olwekyo bino tetujja kukkiriza abantu kulwala nga tulaba. Abamu ku batuuze basabye kaliisoliiso wa gavumenti, minisita wa gavumenti z'ebitundu ne poliisi banoonyereze ku mmeeya kubanga yandiba ngayagala abantu kugwamu kirwadde lwa kasasiro. Tulina ekirowoozo nti meeya yandiba n'ekikusike kyali mu kukusa, kyali mu kuzizika okuba nti twagula ettaka emenvu lyakuyiwako kasasiro. Meeya agamba tayagala kasasiro genda menvu. Wano w'ensinziiro olwaleero okuba omulanga IGP owa Uganda, IGG wa Uganda, Minisita Rafael Majezi, governance wa Kuloko Government. Waliwo akabadi akagenda maaso ekituba bakitayagala kuviirako bantu kufa. Richard Mwanje, BBS Telefayina. Nsonga za kasasiro zezikutte waggulu ne wansi mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo.